polisi ngeri wamu nekibina kyaba wandisi bebitabo bakoze ekikwekwe to mukibuga bwe bamenyedde zi stowa z'abasuubuzi naddala abo abatunda ebitabo ebyebicukuli. Akulidemu ekikwekweto kino Alex Mahiro agamba nti eno ebadde entandikwa nnungi era bagenda kubunyisa ekikwekweto kino okwetoloola eggwanga lyonna. Ekikwekweto kino kijjidde mu kiseera ng'abawandiisi b'ebitabo babadde balaajana olw'abasuubuzi abasusse okucupula ebitabo byabwe ne bakomekkereza nga tebalina kye bafunyeemu. Nga twafuna information nti waliwo abantu ababadde bacupula ebitabo ebyabalala, so tuzze kucekinga stowers ze balina. Tusazeewo stowers nnya ez'ebitabo era ng'ebifu byonna tubiggyeemu. Abananyini stowers ezo tugenda kubanoonya tubatwale mu kkooti. Ekikwekweto kino okusooka kikoleddwa wakati mu kibuga nga n'okusingira ddala mu kikuubo Kampala Road, Nasa Road n'ebifo ebirinaanyeewo.